olutukufu tujukirako ekyo mukama fe kiyakola msenakulo ngali naba yigirizwa abe ngatanna bakufa yakola ukaristia fenana tulekere ntanda magendo tulisizanga ngatulamaga tujja kubera ne mikolo ejo misa eyo enkuru ya Yesu msenakulo ngetandika sawa 11 nekitundu wajja kubera wera nokusinza oluvannyuma nga tumaze emise eyo nga akalombolombo k'ekereziya bwekali tusigale wamu n'omukama nga twegayirira ku lwokutaano olutukuvu tujja kubeera n'ekkubo ly'omusaalaba ekkubo ly'omusaalaba erijja okutandika ku ssaawa emu lugendo lujja kuba luwanvuko tulukola nga twagala mukama waffe Yesu Kristo wajja ebigere bye naffe bwe tuba tubizza tutambula wamu naye tuli wamu naye olugendo olwo ate nga kyakola akikolera ffe ate mu ekawungeezi tujja kudda ate tubeere n'emikono gya liturujiya emitukuvu egy'olwokutaano olutukuvu omuli okusinza omusaalaba nga kijja kutandika ku ssaawa 11 ku lwomukaaga olutukuvu tugambe oba nti mu kiro ekya Pasika tujja kuŋŋaana ate nga tutandikira mu nzikiza etulaga tino Kristo ajjanga ekitangaala mu nzikiza yaffe ng'abantu tutandike n'okuwa omuliro omukisa ate tuyingire mu ekereziya n'ekitangaala kya Kristo ng'emikolo egyo gijja kusooka gikulemberwemu ennyimba ez'amazuukira ezinatuweebwa kwaya yaffe ya Our Lady of Africa Mbuya oba Olak kusawa emu ate kusawa bidi tujja kubeera n'ekitambiro kya misa bwe tugenda okutandikira emikolo egyo ejya Pasika ekiro kya Pasika tube nga tubatirizaamu n'abakulu aba abalonde abadde bateekebwa okubeera abagoberezi ba Kristo era bafuniremu n'amasakalamentu agabayingiza mu ekereziya kusawa ezebbiri nga emikolo egyo gyonna gijja kulemberwamu omubaka wa Papa mu Uganda Archbishop Luigi Biang. Mbaagaliza wiiki entukuvu era entukuza ennungi. Omukama abeere nammwe.